Abazadde abakaanira omwana afaanagana ne munne agambibwa okubibwa mu ddwaliro e Masaka beekubidde enduulu olw'obutali bumativu ku ngeri poliisi gy'ekuttemu ensonga zaabwe nga bagamba nti etandise kubabuzaabuza. Yasoose n'okuba ssimu eri ku ddwaliro eriggyako omusaayi, kaakati ne bagamba nti omusaayi gwetaagisaamu kukomika. Kati oluvannyuma ennyo ne batugamba nti tuddeyo e Kalangala, bajja tukubira ssimu tukole ki? Tudde twebuuza. Eddwaliro liriyo limu lyokka. Bagamba nti okuva lwe baleetebwa ku poliisi y'e Masaka okuva e Kalangala na kati bafuna kuyambibwa so nga ne poliisi tebasindise mu kkooti okusobola okumanya kituufu. Omwana ono akaayanirwa ye Pam Rose Nanyomo Kirabo ow'emyaka 4 nga yazaalirwa mu mwaka ogwa 2011. Ne nnoonya abasawo awo mu bwangu okubabuuza omwana wange waali. Nangamba bambi nga kitalo yansaasi napatuukira kakiiki akampisa ku geeti ntwalimanyi. Abakaayanira omwana ono kuliko Norina Namwanje agamba nti omwana wuwe ssaako ne Rose Nabulya ng'ono bagamba nti yabba omwana. Bagamba nti poliisi yabagamba nga bwegenda okukola ku nnakabutonde kibayamba okumanya kituufu ku mwana akaayanirwa kyokka kiwabuseeko bakabatemye ng'eddagala erikebera ennakabutonde bweitaliiwo okutuusa ebbanga eritalagiddwa. Poliisi y'e Masaka ekkirizza okuyimbula omukyala agambibwa okubba omwana wa munne okutuusa mu kunoonyeza kuwedde. Nze mu kutandika okunoonyereza ensonga ssaaleeta musango. Naleta kwemulugunya kwange nga nange nnoonyereza omwana okufaana n'omwana wange. Ate ku ssaawa eno ngenda okutunula muntu gusobola okubeera omusango singa omwana asuulibwa nga si wange. Oba singa azuulibwa nga si w'oli naye n'abaako omusango oba nange ne mbaako omusango. Kino kiri mikono gya poliisi era poliisi erina okukola ng'etambulira mu mazima. Tetusuubira okumpanya guno okusobola. Sinzira ku buzibu n'obulumi bwe nnina n'ebizibu bye mpiseemu okusinziira ku ddwaliro eyo kw'ebyo bye ndabye mbadde nsaba busabi nti eddwaliro bwe kiba kisoboka nga terisobola kubibeeramu byalivudde mu kubanga ne okukyerewa kwonna okw'ebintu bino okuba nga tikutuuka ku kigendererwa ddwaliro lye likyatuvuluga. Tetusuubira muntu yenna atakwatibwako ensonga eno okugezaako okukyusa bo abakulira eddwaliro ekkulu e Masaka beeganya okubeera n'akakwate ku by'okuzaaliza omukyala Namwanje agambibwa okubba omwana wa munne. Twagenda okukebera mu nkoli zaffe tukizuula nti Nabulya Rose yajja n'azaala ejjanga lumu ogwokuna 2011 n'azaala yazaala bulungi era yasiibula enkeera nga 2 ogwokuna 2011. Ekizibu twalemeddwa okuzuula ebiwandiiko ebikwata ku mukyala Namwanje Noeli nti oba yali azaaliddeko wano oba yali anyweddeko wano eddagala twasobola okubizuula era kirabika nti tazaalirangawo. Ebintu ebyo mpulira nga byansobedde kubanga nze abaana be nzaaliddeyo bonna nsuubira okuba nga gye ndi ate era n'abasawo bennyini bwe mba nga mbalabyeko mbamanya. Kati ebintu ebyo naffe tusaba kumanya nti singa ebitabo ebyo binaaba bibulidde ddala tetuyambibwe. Kajubi Twahika Kironde ne Jacinta Bwanika be bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.